Keesi y'omugole, biki ebyandibadde mu keesi? Mu keesi y'omugole temulina kubeeramu kintu n'ekimu. Bye twandirowoozezza ebyandibaddemu byonna tebikkirizibwa kuweebwa muwala ng'akyali waabwe. Omuwala ng'ali ku luggya tebamwambalizaayo. Omuwala ayambala ayingira kisenge kya bba. Era ku luggya wali osaanidde okutuukayo mu maaso g'abataata nga keesi gy'otutte olw'okusanyukira mukazi wo emuteekateeka kuteekamu ebitonotono by'asobola ajje nabyo. Tateekeddwa nakuteekamu ngoye nnyingi, eno gy'alaga buli kirungi gye kinaaba. Kyova olaba nti omuwala bw'aba ategekebwa bamubuulira nti eno gy'olaga ogenda w'abalo, olina okumugondera, yalina buli kimu, ye byambalo, ye byansula, ye byakulya, ye buli kimu. Leka buli buziina awaka, totambula n'obuziina. Genda ng'oli mupya, oli mugogole, kikikuyisa omugole, osobole okugenda otandike obulamu obupya nga buli kikadde okirese emabega. Kakati tukikola mu nsobi awo wennyini nnyini mu ddiiro ly'abakulu oba mu kidaala, n'okwata keesi n'osabula amazina amakambwe, byandibaamu enkaayana, ng'otaddemu ebintu biyitirivu, n'oteekamu ebintu ebiyitirivu ng'omugole byagenda okwambala. Buli lugoye olunaaweebwa omugole lumuweebwa waka. Kyova olaba bajjajjaffe baakuumanga amaka batya nti omuwala bw'omujja ewaabwe nga byonna ebirungi abisanze eno, afumba n'akutula engoye. Kyova olaba nti abantu abamu bafuna obuzibu n'engoye batuuka n'okuzibba ne bamubbako obw'omunda obufuukende ne bamukola ekizibu, atuuka n'ekiseera nga tazaala. Basenga be bamuyinako ensonga ne batuuka n'okuba nga bamulemesa okufumbayo mu ddya. Jjukira abawala abamu babeera basikira basengaabwe. Tokoze mukolo gwa kuwuuwa bijja, kutwala lugoye kulubikka malaalo g'abakulu, kati gwe n'otwala butwazi mukazi naye ng'aliko omuzimu gwa ssengaawe. So keesi yandibadde so keesi erina kubeera nkalu. Bw'oba ofubye nnyo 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 mu keesi eyo ng'okimanyi omuwala talina byambalo bimala, mubeeramu kyambalo kyayinza kugiramu, ate kyeki ye kadde. Kadde kyeki? Kadde yegomesa esiibwamu. Kadde yegomesa esiibwamu, yo tebeeramu bingi, tebeeramu bikooyi, tebeeramu biki, yegomesa esiibwamu yeyandibaddemu, olw'ensonga gye nkugambye nti omugole tebamwambaliza mu luggya lwa kitaawe. Amiina, tweyanza nnyo.